kala bwe tebatusinga kuyimba naye balina ebintu nti bebakolakola nolabanga bataddewo abayimbi baabwe nti kyokola ebyo bya afrobeats bibeerawo mbeera ku music wa Uganda balabe ne bakuba engoma naye ngaokuyimba tebatusobola bakuba lediyo yafa naye bonna bandizikidde bawezikidde oli yali kabaka abo na babana boy tebalina bye bayimba lediyo bawona muwone era sikyeka bye bamutta abanigeria bajja ne bategeera tufudde lediyo alina ebizibu bingi alina osanga obuzibu bungi yali ayimba nnyo nabayimbi batusibyeko mbu simanyi bana boy simanyi ani simanyi Ricardo Bank sigasiya mwereza kendeza mbaniriza mwenna bagenda okundaba today mwebale emirimu egy'amaanyi gye mukoze ebyo byonna bye mutuuseeko abayise mu traffic jam ng'omulimu gwe gwaddawo okukola nga tegunnaba kuddawo kibi naye ate ogira ogumiikiriza munaye tunaakola ki bye mateeka g'ensi kulembeze w'eggwanga wasalawo ne bali abeeyita abakulembeze abalala bamala ne badda munda Uganda abantu bawuliriza omuntu omu baniriza mwenna gye mugenda okubeera tagging a friend wo time yatandise ya campaign tetukyalina budde buno titulinde atuuka gwotandikirawo gamba muno kamuzeyi katandise dda mukama abadde mulungi nnyo wazukuse eyalwaziza omulwadde nga kibi nnyo nawe afiiriddwa mukama akwatireko ddemu amaanyi kuba mukama gye tuva ate era gye tulidda vumuvu fuufu mu nfuufu mwebale nnyo emirimu gy'amaanyi gye mukola tutandikiddewo nabagambye olwaliwo ngenda kubayitiramu the good the bad and the ugly of scientific elections naye ng'ebyo byonna tetunnatuukayo njagala okutegeeza muganda wange tebbanga liyise ng'abantu bagamba Museveni teyeekyusa n'atateekayo akaki okulonda Museveni teyeebuzaabuza Museveni taddira covid-19 najjawo akalulu Museveni tukulaba Museveni akalulu weebuzaabuza ofunidde mu virus Museveni ng'ali kye ne bagamba badominatinga buli wamu era internet bagimalawo era wano wennyini Katonda n'aba blessing aba opposition akalulu n'akabateera we musinga otegeera online social media radio platforms TVs n'empapula z'amawulire the advantages zetugenda osookerako oba disadvantages lwaki nkulaga nti waliwo advantages mu kino ekya scientific elections bw'otunula bulungi n'oddamu elections za Uganda abantu bamala ebbanga ne balinnya ebiroole ne beesomba abantu abamu abakampeininga ne bagenda ne bapakira abantu ne babajja ekisolo ne babajjewa ng'abatwala kulaale ng'eri jjinja Uganda n'olabalaale nga nnene nnyo ng'omuntu ayogera n'olowooza nti bamulonze yet ku bantu abo bonna abali mu kisaawe ekyo nga tekuliiko bantu bava jjinja bawera 20%. In this regard, ino campaign zetubaddemu eziri ordinary zireete nnyo ba masqueraders omuntu wabanga alina ettaka lye n'alitunda ng'asobola opangisa basi 18 takayana nawe mu kalulu agamba ndi mu Kakindu Stadium ng'agenda apakira abantu okuva Iganga okuva Manafa okuva ku boda ng'abatulale ziba z'amaanyi. In this kind of campaign tosobola muntu kutegeera nti omuntu gwe nalondo genda mu parliament is it yasaanidde oba nedda. Why? Campaign za wane Uganda teziba issue based zibyaleeta bizindaalo uyo. In that regard bantu bangi nnyo tebalonda muntu asaanidde. Ompulira
zino size video zentera okukola zirendala muzireke mbaako emizimu gy'ekikeji nkyankalanyiza ne kati ndi 100% sure mu mind ku byenkugamba kakati wano olonda abantu bangi mulabye ababaka bangi nga kuba lweyagenda mu parliament taliyogera kintu ky'amagezi ate n'okuyimirira mu maaso ga sipiika tamumanyi madamu Kadaga ba sipiika bamemba ba parliament abamu amanya gabwe tagamanyi tamulaba nkonga ayimiridde talina wache yali ayogedde takolanga ku maiden speech naye nga wamulonda wakubanga wamulondera muki mulale elections ez'ekisiru ensi yonna ezo elections ziz'okuŋŋaana mbisaawo abantu ne bakuba ebizindalo bazireka mu Afirika tulina naffe ozivaako in Sweden tewetaaga genda campaign no bakusindikira ebbaluwa n'ogiraba that's a modern country I understand naye naffe mu Uganda tulina ofuna advantage nti kalulu kana kali scientific kagenda tuyamba ki kagenda tuyamba nti kali issue based nonyonyola abantu ku radio ne bakuwulira ekoboko eyumbe kabongo Manafa, Isongololo, Chisolo, Chiboga, Eyantonde, yonna bawulira nsonga. Sibya kulimba bantu mbwera, wemereremu is not a policy, is not anything, it's just a slogan. Kati olina gi profounding ako no explaining ira abantu otegeeza ki. Wano ogenda okwesimba wo sibyafa nti oyagala kwesimba Kawempe otule ku radio obulira abantu be Kawempe bakuwulire buli lunaku bakulonde gege amaanyi njagadde nnyo ekintu ekyo era saagala tuddeyo mu campaign ziri endala ziri risk taking abantu batambula boda zimala gavuga anu bamutomedde ono balwanye ebintu bingi ebira mu campaign zine ziri bogus. I don't like them. Ndi Europe sizaagalira ddala tezirina kyamakulu zironda abantu abali incompetent simply because yasinga okoza ebintu yasinga okuba obusepiki simanyi yasinga okuziika. That is rubbish. Mu parliament tebayitangayo muntu asinga kuziika muntu asinga kuyamba muntu asinga kwetika mmere ku mutwe muntu asinga genda buli maka. No, we should bring members of parliament ngali articulate, ali eloquent, ali audible, ali confident more so. Naine mulioka muleta abantu atategereka kubanga oli yaze nayima era nange Yesu era nange Yesu olone bamuwa obulu najja mu parliament na occupying space na twala sente nabeera mu parliament nga talinamu wadde mugaso. Omuntu aveebu yukwe naye najja nga atwasamira. Kino kintu kirungi nnyo kye tugenzeemu kijja na kuyambako kandidate gwowagira by the time obateekawo presidential debate ng'omanyi kandidate wo byayogera sirino mwana anti mwana. That is bogus garbage. Utuba twogera ku issues eziri serious toyasamanga wotyo mwana anti amanyi fawaddangala simanyi mbu tugenda kukozesa lobodobu style byebiki nonsense. You need to be articulate to Ugandans. Obagambe health care. Mbibweti. Ngenda jijja wano. Njiteke wano. Loan ya Uganda. Debt. Eri weti. Tugenda jisolovinga wetu. Tubwe mutu omukisa. Tujja kozesa kino ne kino. Tugenda sala budget yeno. Tujiteke wano. Tusobole kuimprovinga kino ne kino. But situebuliza ako mbisati. Mwana. Uganda si ya kuzanyirako. Chovola watu wataddewo enkola. Every person ku radio tulina abantu batumanya ade baduga program naddala ez'oluzungu ng'azidduka basalawo ne bakolayo obukuukulu bw'ababoogera naye n'ababoogera nno bambi biwanvu. Kakati awo teriwo ogenda kuddukira, teriwo ogenda limbira muntu, teriwo ogenda siba bantu kiwaani, teriwo ogenda kujjira mu popularity omascaladingire mu popularity oyingire. Woddayo n'obuuza abantu ba Uganda. Tell me, member wa parliament yakugamba ki eyali issues ze wamulonderako. Nobody will tell you. Ndi balonda ero wafe no galaba omuntu wa Uganda bakyali mabega kyovola bawangula gold medal ne bwoba wa trainingira mu nyumba yo ogendolanga gavayo mwana we wafe abantu be mkono mwana we mitiyana
Africans will always tie themselves to something. Bw'oyita ebibuuzo nga bagamba omwana waffe bw'ogwa nti obusiru bwa nnyoko ebyana byagundi birala naye bw'oyita ng'oyitidde community kwesiba ku bantu. Njagala otegeere bulungi ensi zonna ezaakulaakulana toyina bw'osanga bantu basukka 10 mu kisaawe n'otandika obbabuulira issues z'ogenda obateeseza mu parliament. You cannot. This is why mulonda abantu nga is just a comedian, is just funny, is just a musician. Talina kyayinza kwogera mu parliament, tali articulate, tamanyi ebyogerako, yava buvyeri, mulimu bakiwe n'enyama zina, mulimu bano mbumba night player, bonna ne mubagatta mba intellectual. Now, this kind of debate is going to bring back intellectuals in politics. Kubanga bino byetaaga to articulate issues on radio, on national TVs, on social media, and in newspapers. In any case, bw'oba tolina ky'omanyi onookoledde article mu mawulire. Bukedde n'akuwa. Njagala muddemu mutunule. Twafuna paradigm shift mu nsi. Abantu ne badda ku social media. Abantu abamu balowooza mbu era y'abaana bato, era lwaki oli ku social. Buli gw'owulira ayina eyo mentality tina social media y'abaana bato, oyo ayina obwongo buli dwaft. Okitegeera butini. Bamemba ba parliament bali rigid. Mubalonda kuva mu byalo tebamanyi kitambula kyobola babagulira iPad ate nga beetaaga lessons namba ozibasomesa. Wano wenkugambira nti take a look at a member of parliament nga Muhammad Nsereko. Abantu bangamba mwogerako nnyo. Yes, kyali wange, no offense. Naye ayina all right examples zemba neetaaga. Yakitegeera nti yafuga Abani Central wano. Nti yakitegeererawo nti ensi emuvinze, there is a paradigm shift. Paka ku social media ye member wa parliament yekka atagenda ku spendinga kuba bloggers. Cause why? Ye nyini ekintu akikuba nnyo. Ali articulate mu parliament, ali articulate ku social media, ku radio, TVs, kati yali formidable. Naye huwa asigaddewo abadde yeetuddeko. Do you know any member of parliament who can sit on social media 1 hour n'akikuba? Only one. Cause kale ne madamu teacher nzo kikuba. He made the best. Muhammad Nsereko, he knew looking forward. Era kana akaluluka gena muyamba nnyo yenga member wa Kampala. Cause ba member ba Kampala bali ku digital. Kati gwo omuntu agenda okwesimba weeka mwenge. Eyishongololo, Kisolo, Luhama, eye wala simanyika, eyo gye mubeera Mitiya na simanyi Sembabule. You have to remember nti abantu balina kuwulira ku radio ng'omukukunavu mirundi. Nga Kabaka King Congo worldwide. Nti nze ne baba nanonde mbale ntuukayo nga twagala okulonda bamumanyi. Do people know you? Abantu obadde obeera mu parliament ng'oli articulate oba wajja omascaladinga nti ndi celebrity n'oyitira mu akakodyo nti era nti simanyi nyimba nnyo gospel n'oyitirawo mu kakodyo nti era simanyi. No, this time tugenda kuba ku issue based campaign because it's online. Ogende ku radio oyogere, ogende ku TV oyogere, owandike article mu mawulire otumenyere emitendera. Si byakwesiba kantu kamu. Nojja n'ogamba era OTT ng'ate waliwo budget namba ya Uganda naye nga tusagimenyamenya tosobola gimenyeramenyeramu bawagizi bo. Kamu ku kamu OTT 5 billion, OTT 6 billion, OTT is a small component mu misolo gye bakonga, just too small. Wolaba leader nga yesiba kwekyo manyira woyo kapere rugadi talina na jalaga enzikize ebakutte obudde buze ku bunnaabwo. Museveni taluzinga eyes on the ball. Kyovula mbagale gwe ne bwoyogera kiyamanyi kyagenda okukola. Bulijjo bagamba akalulu kalina okubaawo. Kati confirmed by Electoral Commission akalulu weekali. Social distancing and new wave inogenda ku radio kwogenda okukolera ebintu ebyo. Oveko ogende mu mawulire, ove mu mawulire ogende oteke ku social media. Advantages ezisinga zetugenda okufuna. Kana akalulu kagenda kuba cheaper, tekagenda costing a lot of money.
Uganda nsinjava okubeera mu electioneering all the time. Banzibye ngenze mu kooti simanyi by election bagambye babiddemu ogenda okubalirira ng'omwaka mulamba bannayuganda bagumala mu electioneering kulopa mu kooti era teyalina mpapula simanyi nze ne banziba ani alina DRC form. All these things should go. Yes. Ya advantage tugenda kubanga government is spending a cent ntono ne ba deploying a police ku buli muntu agenda okwesimbawo ne bacyankalanya police ne dene bano bakuba emiggo abantu bonna bacyankalana mu elections ne kituwa bad image ku international publicities eziba mu nsi eno. Ne wano BBC ne reporting a violence uwachi nti police yakubya abantu yabakubidde ki no kati TV na radio TV weta kuyita kitekiza toina content kuba bagendera ku content kati odage kati toina yiyo abantu bategenti wesimbe unaito ina manyi balime kulonda. Do you understand my point? Wano nanjagala omuntu otegere kintu kimu nti no ensi wefuna crisis always wajjawo means era mwezo means mubamu abanyigirizibwa mubamu nabafunamu. Kali mu COVID-19 bantu banyu nyo babadde lockdown ne olowooza blogger anyigiddwa no kubanga nkera wano nincheke simu yange mu diro ninchoka nenkola bikolera n'otambula n'ogenda naye ng'ate walwanyigibwa. Every circumstances comes with advantage and disadvantage. Nkugambe ba MP bade bono na sente nyingi buli woyita abantu bakunganya yewafe anakulonda atakulonde kifesi omubbi wesimu omuyaye kati abantu nga tosobola kutegera which is which. Ensi zonna ezigenze zikulaakulana obululu bw'okukunganya abantu bwadda government erina obuviirako ddala omuntu najja n'atula ku radio ng'alinze wulira King Kong nampuliriza ne muyingira mu mutima nakkiriza nti yoyo gwe ngenda okulonda ankiikirire mu parliament. Why? Ebigambo byambuulidde byebyo bye neetaaga okuwulira. Silwa kubanga ze mu compress conference erimu abamemba ba parliament bamuyisa okwogera n'atandika United Forces of Change. This is not a singing good. Abantu bamwe muyigewe ebintu ebimu ebikola. Tuze mu conference atotandise kuyimba. This is not a studio. Politics is not for singing. Naye abajega bamuyita nga talina yagamba nsi n'atuluka kazindalo kalamba n'ensi n'emukyaza. Mulowooza mulinzi omuntu agenda okwatitulating ensonga natandika okuyima. Who are you singing for? Woba longing for singing? Genda mu theater. This is a game of thinking people. Bwongo omuntu alumiddwa enjala nakaseke tayagala wulya bigambo byoyimba ku press conference. Not at all. Ayagala kuwulira what's your new policy. Oyagala kujjawo Museveni. What is your new policy? Kakodiochi. Education ya Uganda mbi yes. Olese eriwa. Efaanana etya. Jibulire banna Uganda. Babere convinced. Nti eno ye policy entuufu. Until then. Gwobudde bw'onoomala ng'ogamba Museveni. Ne babeerawo. You are wasting time. Time is going. Kati mulina obudde butono nnyo temulina issues ze mwagamba bantu obudde obumaze okomplaininga ku Museveni ye Museveni abantu alina ebyo bagamba. Awo nno waliwo obuzibu. Government yaffe egenda savinga sente nyingi nnyo mu campaign zibaddewo ziba ne risk nyingi nnyo. Abantu beegimiitinga balinnya ebimotoka nga tebalina n'osanga ekimotoka nga kigegedde abantu kiwanvu bwe kiti tebamanyi accident nga wonna anytime esobola okubaawo. Abantu munjulira just mu kalulu akagwa Dr. Kizza Besigye a presidential candidate bakwata sofa ne bagiteeka waggulu ku mmotoka. Dr. Besigye n'atula ku sofa akakantu kagenda mpaka ne ku page za Trevor Noah. Ensine ziseka nti look at campaigns in Africa. In reality, Dr. Kizza Besigye, a full doctor, could not assess nti okutula waggulu ku mmotoka. It is a high risk for his life. Maybe because you must go n'abantu kye bakugamba you end up doing funny things. Mubalaba
President omulamba n'asanga obukazi obukadde ekoboko ne bumusibaasiba ebisanja ne bamuwa amafumu simanyi weegeze mu bikonde ne baggolola ebintu president byateetaaga. I do understand there is to connect with the people during campaigns. It is a very good initiative. President okuvayo n'alaga nti amanyi certain things naye nkulaga mu this time around tugenda kuba byonna tetubyetaaga. Gwe owulira ddala ng'olina interest mu Uganda, ng'owuli oyagala change mu Uganda, ng'oyagala ebya politics, kikwetaagisa obutanywa mwenge, obutanywa njaga, obuteegaayanga mbuzi mbu ku nsoogi lyako muddo, oddeeka mu budde, otuule, olinde, isima King Kongo gwe wakkiriza wanaaba anaayogera. Eyo sayini already yaki ya maturity ekyotayinza kukola mulaale. Mulale mubeereyo mabegawe mukwata abakazi wansi we muleekaana we mweyira nova kulale nga tolina kintu neki kyowulidde Lukwago kyeyayogera, Mamadi Nsereko kyeyayogera, Lutamaguzi simanyi Kasibante Mugati gwa Bata Munyagwa ne muleetera aba politician to degrade to your level nti balina kukola ki ne yeesiba ebisanja n'azina bana abalala n'atuula wansi. Wano we muleetedde ba politician of your caliber. Buli kitundu kikiikirirwa abantu abakifaanana. Bw'olaba MP obwafaanana, it describes the society ne community mwova. Nze ndi wa Kampala Central, you can tell nti ndi wa Kampala. Era olaba MP n'abantu be n'omanya nti kati oyo weekamwengo oyo weekisolo oyo weebuyukwe. Omuntu weebuyukwe alonda ki? Okiwulira alonda asabanya sibanya asabanya yimba olimba lwa Yesu. That's the community omwa yesinza sengayo mmanyirawo. Okiwulira kati njagala mu picking mu advantage mu bitugenda okulaba mweno campaign. Advantage kyovola banga opposition batidde nnyo tie bulijjo balina bavumi wano okuwemula tekugenda kola, obusungu tebugenda kola, okutuuyana tekugenda kola. Kyovola banange neewombeese buki temumanyi mba mpasuka ninga buno obuuma bw'embereege. I need to formatize myself kuba kati biriweddeyo ebyo but this is serious business. Njagala omuntu agenda okungamba Ismail, you're going to talk for my campaigns nga ddala ndi kwekyo kya campaign cause birivuddeyo bwe tubadde tukola ne tuyomba mono nanyiza ne tubaluka entuyo nezi nozimanyi layini kwe zibeera nga tempo yamanyi. No, now time ya kukuwuliriza si yakulaba bulabi yakuwuliriza. Nabagamba waliwo enjawulo mu kulaba n'okuwuliriza. Bantu bangi babalaba ku internet naye okuwulira. Abo be balaba obulabi baba n'ennamba nnene batera okukunama basimanyi donizera temulaba abana 1000 yes nnya babadi bulaka kubanga society gye balivingamu n'abantu bawangala mu Uganda beebo. Kati abo abantu badonizera babadi bulaka toyinza munnyonnyola oyo oyina mukunamira n'omusanyusa n'ajja. Such people be bamala n'agamba bannange batufuze bubi nga talina kyamanyi kuwadde ku byofuga wadde ku byaki. Abakazi e Uganda bali mu nudity, bali mu byabuwemu, tebaagala na manyo ba Museveni afuga oba ki. This is why Museveni has stayed long. He has a power block gye yatekeddewo ebbanga eddene. Women ne mudda ku bayisima. Abakazi badda mu bintu byabwe kunama kusirenga kuba kwa kulasti bakimanyi Museveni yebaweeredde bwe bagamba. The day you want to change Uganda, you must change the perception of women. Eyo power block ya manyi ate enzibu nnyo. Omukazi muswana ye mu nyumba nga agenda luna Museveni ninga wa Museveni yetakukayanya. Bino ebyaffe tebabyagala bagamba bayisima bayomba kuba bo tebalina budde genda okuname mu buli omusajja kyeyamukyaya ani yashayalinze ne munne. Ezo ze live zaabwe bwe bulamu bwabwe especially ng'alina mu kabochi ku ssente tajja kumayindingira mu balaba. Toyinza gamba Fabiola Dewa n'akaya nani afuga nedda muso mukiga so talina problem ku Museveni. Abawala abasinga bonna abali trending tebalina problem ku government. Why? It is the time they are trending. Ate go bikyuse. Yes. Awo nekyo ne tukimala. Bw'otunira mu cost friendly. Sente ba MPs n'oggulirira
corruption ayeyongera nnyo mu kalulu. Corruption yeyongera nnyo mu kalulu kana akajeno public. Buli wolaga omuntu alina kukozesa ssente abalala ate violence naye ne yeyongera. Kati kana aka online, less violence, less corruption. Yes. Kubanga no corruptinga abantu olina kugenda ku individual ne wali ogenda mumuyeye okubba obululu. Violence kuba kati abantu bagenda bayita 10 ku polling station muli mu social distance olonde omala ogende. Naye nga tukyeyongerayo mwene emboozi njagala ombuulire gwolowooza kana akalulu kakyaliko omukisa omuntu okukawangula oba nedda. Ye gwolowooza ani anaakawangula. Nze ndabanga eyakataddewo yagenda okkewangulira kubanga we munayigira obukodyo ate nga ye bwalimu already. Muyomba yayiga kati muyomba ne electoral commission ate road map yo road map yawedde ngo oyomba nga oyomba okola ate abantu abamu njagala mulekerawo diverting abana Uganda. Otuuso ogambye bana Uganda nti oyina intention ezesimbawo ogenda otuuka bagamba ogenda kwesimbawo nga gwe tokimanyi electoral commission yeriwo. Kati wojjukira tuga electoral commission tegoberera amateeka gitwale mu court. Wana abantu bagala bagamba kintu kimu. These are my policies. Bwe najjanga President All Access at Ismanga nesimbyewo nti bantu bange mbagala nnyo mwebale kwekuuma nga we mumanyi embeera zange ziri transparent ndi very focused, humble, God fearing, sina criminal record, nakola mu kitongole kya sugar nga permanent secretary nenvaawo nengena nenkola mu kitongole kya posta nga assistant director nenvaawo tewali scandal nenkola mu World Bank nenkomawo nasoma economics nasoma bwenti bwenkola emirimu gyange eno ye track record. Such a person abantu gwe bagala owulira ekyo kikuleetera okugamba kampulize ne wajjayo omulala n'agamba nze mbadde omanyi mbadde mu karaoke simanyi nakola mbu music dance and drama era wompita okuyimba nkusookera mu karaoke era sikola ng'omulimu mulala gwonna nava buvyeri neneesogga abantu bange ne bampagira. Kati njagala ba president noga wangi wasoma ki karaoke ngaba bannange n'owulira oli bambabazi najja n'akumenyera ndi dokita ndi kino n'experience mu kino n'omanya ngenda londa omuntu ali qualified oba alina certificate ya forwarding and forward and biki backward forward linkages abo time etuuse ba bloggers abakabi mugenda kuyitirira TV zakabi zigenda kukola ebyakabi ate abantu abatayitibwe ku TVs kyemba mumanya gwe toyina quality na content gwe beetaaga. At that time njagala okujjukiza nti you need to focus bwe egenda okwesimbawo. These new dynamics zigenda kusuula abantu bangi ababadde mu parliamenti ate zireete bangi abapya kuba abantu ba MP bangi mubalaba bagejje embuto bayinga gye bafiiringa mu busuuti bwabwe tebawa budde social media bagitwala yabayaye. Kati time eno olina okweyambisa Twitter nnyo, olina okweyambisa Facebook, Insta zonna kubanga leaders genda ba costly. I want to nkujjukiriza ne nkugamba let these new measures have a lesson zituyigiriza tuleme kuddangayo bintu bikadde. Coronavirus ne bwaba awedde twadoptinge engeri eri modern elections abantu okumala obudde ng'ensi erinjavu nga Uganda ne bamala omwaka half a year just bali ku election ani yansinga simanya ani alina ani. Let me tell you a story. Bush ngatuka yesimbawo ne Ali Gore Ali Gore ngagamba Bush yakutte mu kalulu nga America naye kkiriza nti nga walabe bya Trump nga bagamba George Bush yakutte mu kaki mu kalulu. Oyo Ali Gore yasoma no musajja wa Uganda bamuyita ni Agrawoli yamuwa helicopter nga agenda okwesimbawo. Mulaba advantage yosomera mu masomero ag'amaanyi. Kakati Ali Gore yagamba babala akalulu n'engalo
ngalo gamba Bush yakabye wallahi billahi tallahi Bill Gates yaita Ali Gore naita ne Bush nagamba Ali Gore babalise obululu engalo gono ogula computer zange can't find work gwegendo ofuge after all they are just 8 years chokola nkugamba bulijjo nti it is only in Africa josanga baliyo president nze mbadde Europe ba minister bebweru alina kyagamba abeera mu train ng'avuga gaali nga era akyakola omulimu gwo aba yali atunga kyalaani oba yali asomesa bo bakitwala nga buvunaanyizibwa just to serve in their countries basigala n'emirimu gyabwe olwo basanga ne ku bugaali n'emikwano gye gya bulijjo siwali bya convoy naye nga baba beetaaga ate ne convoy bazikola ki bazina but they relate to the population tewali nnyo mu Sweden oyo gyembadde tewaliyo Sweden baagaanayo n'edduuka lyaki waliyo bano ba celebrity abaagala oleeta amaduuka g'embwa omanye embwa za America zina perfume zina bulingi zina engoye zina amaduuka malamba kubanga baba ne ba celebrity bano ba Beyonce bani baba n'obubwabwo bukiwaawa mbuno babukwata mu nsawo ba Paris Hilton embwa ne zifuukira ddala big item nga kintu ky'amaanyi Sweden toyinza decorating ambwa oyinza okikola n'ebino bulingi mbwe ekole ki yambale Louis Vuitton no oyina osigala mu balance ne bantu banno Sweden tiriyo nti nyenyebe nti notice biri mu malala wano kye bagezaako kukola is to relate okuliretinga n'omuntu wo gwogenda olonda bino ebintu mbibagamba buliyo netemutegeera impact yabyo nenkugamba ebbanga lyomaze mu Uganda walole ku nyumba ya Museveni wali ogirabyeko oba eyalwabogo oba eya muwala wa Museveni oba eya Muhoozi no era bakukwatirayo ne bagenda private property kuba bakulaga ennyumba ya Muhoozi oyinza okuggwamu omutima nga Serena si kizimbe oba kulaga amaka ga Museveni oyinza okuggwamu omutima kino kyagwa mu nsi ezitulinaanye ez'enjawulo bw'otunuulira mansioni za Gaddafi n'otunuulira mansioni ya Mobutu Sese Seko Kokobengu Wazebanga abantu bamala ne bazimenya why ziba zaabatuula dda ku mutima nga balaba neera Mobutu gy'abeera kyova olaba abapresident abeeraga ennyera bagenda bubi Museveni will go on very well kubanga weewuunya up to today NRM Secretariat nvundu negolooza Museveni aggulawo ebizimbe kyakyabusi simanyina wano bilioni 5 bilioni 3 taina sente zizimba NRM headquarters nga zitemagana ziti nga ziringa munyonyo akimanyi bwazimbira headquarters abantu bagenda mugamba Museveni kitegeeza kati oli ready to go takolawo kintu tewali wantu wonna wateeka monument nti Museveni wuuyo no because akyaliwo nageza ateekawo statue ennene nga twagamba Museveni anaatera okugenda. Are we loud and clear? Are we clear? Bagala nnyo mwenna abandabye most of the time kati sawa yagudde tugwa bugwi tetukyayina tuli ku katale buli muntu aba akunoonya mupyona akunoonya era tugenda kukolera abantu bangi kyannaku nnyo mu abataatandika social media mbudde we are on top of this buli muntu atukubire simu zivuga iyo yasirika kuba wagenda mu kalantini ne side chick to kyamukubira toyina za data ate n'otunyigira keeping on ng'otulaba ng'ojjafuna mwe byamagezi binnyo betukola ebinyiiza n'ate bingi by'abantu byafunamu eggulo nabadde ndaba video ya kyali wa mamita Eddie Mezaya omanyize ndi fani we banga ddene nnyo ndi fani wa Eddie Mezaya era nyinza okudda wano nenzanyira kulinya naye nga nze ndi fani wa Mezaya namulaba dda era muwulirira nnyo nawulidde nnyo ebigambo byayogedde nayo beyambuliridde era nabyagadde nze manyi nze nga isima nga we nabagamba ndi omu kati obulamu bwange bubeera threatened ninga woolaba woba oyina DSTV waliwo zino zinati Geo Wild waliwo obusolo bubeereyo mu mazzi bugongolo naye nga kalirizo ne kageza kakuba weekati oba eno gye bayita mantis oba bagiyita mantis waliwo obusolosolo nga butini naye nga kali venomous nga kasita n'oba oyagala kamira omusota negwaga kakokyo bw'obusagwa n'agenda kati nze isima njagala nnyo isima nina omuprotecting wempulira nga ndi intimidated I mount all the anger I have nenjikuleetera kuba mba njagala nkutuukeko nga zino bomu za Nagasaki weapons of mass destruction genda oveewo
Otherwise, I'm a very simple, humble, God-fearing person. Ebyo nanga tubitadde ku bbali. Nzize ne nkulaga ekibi, ebirungi, manya n'ebibi bye tugendako. Nkulaze ebirungi ebiri mu scientific voting. Nti ensi zonna ziri modern gwe ziriko. Zava dda mu bintu ebyo. Awo weebaze coronavirus. Disadvantage eriwo eryemu. Towuliranga campaign. Omuntu omulonda ne olabanga agenza obugenzi. Luli tubadde tukwata ba politician baffe ne batukoleramu ebintu Museveni n'adduka bano bonna basekandi n'ayuuga nga amagumba ganyeenya bunyenya naye olwakalulwe n'olaba abantu abali greedy ng'oli omula bweyagala mugamba muzeeyi wummula naye nga kati nga sekandi tekimugana okuddawo kwesimbawo naye nga n'amagumba ganyeenya teganyeenyeka. Tutera okulaba ku bano ba MP abakyala nga bazzeeyo mu bulamu bwabwe bannankabirwa baani bamongi baani. Ochuulira oyo omukyala gwe bayita Amongi oba ye Amongi owa Bukedia oyo wa NRM abo olaba life mu campaign. It creates a lot of gundi abantu bavaayo ne expressing how they feel. Kino kitugenda omisinga nti n'owulira jubilation nga ziri kololo n'owulira zino nga ziri eri n'owulira ono yabadde wali abano ne basala ne badde that kind of vibe tugenda gimisinga. Yes, nange nyumira. It brings the people to tentacles n'aberanga naye ekizibu ekiriwo nti toyinza kwogerera mu byamagezi obanga ali ku kadodi. You cannot. Kale binyuma byonna eby'omusezi ne yeesiba ebisanja abantu bannankabirwa ne bazina ne tulaba babbebe kuulu bakusaasira okiwulira ba Ashibale Kato beekyange ani yaziva eno nadde eno. That's all politics era bibadde bigenda babirungi but embeera ebitugjeeko kati byaba selected few mugenda kundaba nnyo ku ze TV ge mazima agogo TV ngenda zibeerako nnyo. Ngenda beera nnyo ku social media cause nja kuba naba clients all over. Nze isima sito down ogamba wali ng'oggyeko Museveni nti abokolera campaigns bakunkontaktinga. Yes, ng'oggyeko Museveni okiwulira Museveni abantu benyinza okubengenda okukolera campaign ku Lofit Museveni Madame Lumumba bwaba agenda kwesimbawo that is it. Dr. Omona bwaba nesimbawo naye sirowooza ani Honorable Muhammad Nsereko oyo mulo oyo nino mubeerako ayagala tayagala ne wali ku rutinga y'abazungu nangamba isima nkuwummuza nsigala mugamba nze nkuliko oyo yamanyi ne bwango bansigalawo ku lujjaawo sivaawo nani omulala gwengendo campaigningira for feeling ndowooza madda speaker of parliament sinti talina sente naye kitiibwa nja mu campaigning abasigadde mukimanye bumanya nti ndi wa bbeeyi ate ndi team Madam Ruth Nankabirwa no doubt mu Kisoro eyo tugenda bajojobya mu Kitegeere tulina oyitawo ne 90%. Yes, Madam Nankabirwa alina okudda oyo chief whip tusooka ne tumukomyawo tugaa chief whip waali twaga NRM egera yisamu abantu nkaaga nga bali unopposed nkaaga wano mugamba mugenda wamba parliament muyina okuba ne capability era njagala tutule ku internet tujjeyo issues to discuss mulebya abantu babimanyira dda tebakyabitya namu issues best campaign eno time gyegenda okuleetera gyereese bantu kudiscussinga kutegeera ani ali mu parliament omuntu n'abeera mu parliamenti n'amala emyaka n'emyaka nga tateesangayo newe bafulumya lisiti tabaako nti ayagala bwa president nga toweza ddakiika 2 mu parliament lwewasituka ne bakuŋoola lwewasituka signs eziraga mbu tolina gy'olaga is when the house kasitaba legislature baggaana buuza Ingrid Tulinyawe
Ingrid bamusindika yagene mu East African Parliament ba MP ne bamuga sebo sibo tuyita MPs nyo bemupi bangu nnyo baataakinga anyway naye bakukwatire mu Parliament okitegeera omuliro ogutegeera omuliro kakati njagala okugamba if you are going to lead a country you must first of all have respect and command in the house mu Parliament abo bonna ba Trump yalina respect mu house Museveni yalina respect mu house. Do you stand up and people listen to you? Both sides zonna oba bakungola bungozi bakungola mu Parliament ngatoloza bana Uganda bagenda kulola ku president mubeeremu obwongo naye njagala basuubiza waliwo omuswiba ogugenda okukuba okuva mweno campaign toliddamu wenagenze mu campaign nga toli sure waliwo omuswiba ogugenda okukuba otie nga Parliament wavaayo nga akalulu ka president okagezezza nako abantu bakukyawe nnyo olwo balimba no bamalira obudde obungi ennyo abazungu be wabasuubiza nga tebabalabako baloya abenjawulo abawoza okukamala abazungu nga tebajjangako wano olina olowooza what's next kikyogenda okugamba abantu next because most of the time mugenda abantu ne babugumirira agundi yangamba wesimbe ogundi yangamba wesimbe whereas kituufu naye ne kuli kulastinga abazo disappointing tojja babulya byagundi yangamba bajja bala obudde bwobamalidde sebagala ne bwagenda ku mukolo be bamu kubasembayo okulya kunyiza bana Uganda kwelimbika ba politician bagezi walayo balukwago bonna abo tebafaayo weyita amanya batuula bati rule of law yekyayagala akikola ki akimanyi awo tuvuddewo tugereddewo ku KCCA President Museveni yagenze n'akwata emmundu n'agikwasa deputy wa Lukwago n'amusongamu emmundu Lukwago n'akaayana naye ffenna tukimanyi wano mu Africa people don't have working principles toyinza gamba Lukwago deputy ombwagana omulimu gwa president wano tebakikola mu Africa ekyo kiri mu modern world omuntu yekka ayakola ekintu ekyo ye Muhammad Nsereko president namuga stand down n'agaana n'amugamba walk out n'afuluma oyo abeera alina principles naye wano tewali bantu balina principles kyova olaba omuntu okola naye deal n'omuga atumitike ku ssaawa 6 n'agamba ye n'otuuka ku ssaawa 6 n'agamba ala badde nsoose ku mupiira gwa Chelsea bogus n'omuga kale wulire mba njagala kugamba bigambo birala omuntu n'omuyinza isima walantu nakibantiddeko kiri kintu eki ate nga siyinza ali time cautious ennyo mu Europe no nekikuyingira after time nze wompita ssaawa 12 nkugambye 10 mu kitundu mba ndi awo Lumumba yeewuunya madamu Lumumba yangamba isima jangu wane nkya ssaawa emu tie natukawo 12 kitundu nangamba gwe toli muna Uganda bana Uganda ye muntu alowooza nti explaining what has happened to you to somebody rectifies your coming late abazungu bali different nze chaliwa mamitaka wewe suudu namugamba nga mwana wudu leero sine ya time nenda genda ku mulimu saakubyeyo nangamba yisime byebintu bya kisiru omuntu mu Europe oyina okuba ne data ali able kutegeeza train yekutte n'otatuusige natuuka mbudde naye nga nze train bwe yeekwata nga ngenda ku mulimu nsikubayo manyi nja tukalimba nnyonnyole train omanyi yegenze neebuza sigino kati ne tulindamu eddakiika no that's bogus ayagala omutegerezewo in advance time ne Uganda tebakuuma budde najja nga mukoze ddiiro nakutegalaga muganda wange tubadde mukajjamu anti okamanya akentindaawo amuzungu akuddamu nagamba I do understand I do naye nagabiri byawedde dda neweewuunya because togoberera kyagamba you are not following
waliwo ebintu binyo betuyiga mu Europe otuukayo leko just okulaba amataala notegeera nti okay bino ebintu ebize bitutawaanya nti omuntu yenna you have to be responsible oba ogenda ku mulimu ssaawa 2 n'opimamu nti ova najjeera jaamu mungi kubirawo ku station bagaye banne waliwo jaamu kirabika kagenda kuba late eddakiika 10 mu Europe okutuuka ku mulimu dakiika 5 late atajjidde ddala akusinga era batuuka ogoba bagamba onajja late oli akuba nnyo sick that's it kuba wa sick yaba akuwadde reason takyaze we preparing olete naye gwajja late you confuse everybody tebamanyi oba baleta omukozi omulala owa today oba bakulinde ebikyali wange yabinzijamu kati wane Uganda abantu bakyalina wastage of time irresponsibility n'alowooza nti nno okweexplaininga kwe kugenda omuyamba sobola babakwata mu misango kyasooka kukaaba how is kukaaba related ku musango gw'ozizza kukaaba mu bazungu ne buukaabo tebakuwa buyitisu weesiimuule nga baddamu bakubuuza ebibuuzo. Do you get my point? Nti wane Uganda abantu bayina nnyo satisfaction mu kintu kyakoze by explaining ne yeerabira nti okukwata obudde kintu kikulu era wanatagenda bana budde tugenda sobola cause time abazungu bagiraba ne bamanya time is money fa abaddugavu ne tulowoozaamu kirala ti time is money the sente ziringa time nti era no bw'olaba emipiira ne bakugamba Cristiano Ronaldo taking the ball from whatever Barcelona Lionel Messi that's time and money bw'owulira Usain Bolt has broke the record to that's the money bw'owulira hosi nga zedduka ne bagamba hosi yagunye that's the money bw'owulira ebikonde Mayweather that's the money speed time ebintu ebi fenga tetunategira bintu byo tuli kubirala inkugambe ne boddayo n'olaba commentating w'omupiira mu Abannayuganda mulaba nnyo omupiira mu Premier League bayinza okukipinga ogulaba because their commentators are on money and commentating gye bakomentingamu keeping ku tentacles to stay kyobola mu Uganda buli musajja buli bonna bakazi bagwamu bwerangera laba Premier League siraba mpira nalingulaba nnyo nakitegera sinza laba muntu afuna mitwala 2 ga pound week I cannot obwo budde nembusa za mbuli guletinga nnyo sirida muze ompira ngumanyi nnyo nagendanga ne kukabozi kubiri ne mujibuka sule ne kabuleta ne bani tino tugenda kwogera ku mupiira I am very good analyst of football ne simwagala ntabo omuntu afuna mitwala 25 ja pound buli weekend walire hours Messi nze ndi nnyo fan wa Barcelona njimanyo okuveyo kuba private ba Rudrap ba bonna Ronaldinho byonna mbimanyi nesikyabi wabudde budde nabutera ku Uganda enfuga ye Uganda batufuga batya ofuga otyo oyiga otyo kufuga byenaddako naye nga babo bali ku sente chovola bompira gwabwe guli ku speed corona ne bwabaawo gwino beera yo this is money embarasi zino okubeera yemisinde gino beera Olympics ino beera because that's the money that's what they call time and money nti Bolt atandise wano eddakiika 9 seconds zatuuse. Did you know waliwo akantu kennasoma sikange naye ngenda kukababuulira akantu omuntu yagamba mbu Moses yatwala enakwana okujja aba Egyptians mu Egypt batwala Israel naye bwe bakalculating obulungi mu nakwana kitegeeza buli lunaku baali bakavalinga distance ntono okusinga Bolt gyakavalinga nga dduse kati omwana nawandiikawo nti I wish Moses was here to explain his laziness. No offense temunyiigira naye nange nakasoma busomere kanyume we naddamu nenkakalikyotinga nengamba amma abantu bedda baali bana enakwana okuva Egypt paka Israeli ana baali batambula bbanga kibulu naku baali banafu
bali banafu comparing abanasilamu abavanga mu Africa ne bagenda e Makka bali abaisraeli bali banafu romana yaga Moses if Moses was alive he would tell us about his resonance mbagala nnyo mbagalira ddala bana Uganda mwenna abandabye today kigenda kubanga kyamanyi nnyo cause we gonna have these engagements nga tuli calm tetukyasobola bibya bugubugu nedda katulina okuba calm abantu babulira kitu kimu ku kimu tukikubreakingire down otegeere owagira muwawa oba owagira ng'omanyi kyoliko olifa oba gwowagira asobola oba nedda. Are you on sentiments or emotions or intelligence? O supporting lwakuba omuntu omulinako mu kafaananyi o supporting lwakubanga abanyankole bakutama bayinza okuba bakutama well naye ng'ensi ye reason enough nti owagira omulala kubanga negwogenda owagira si garanti nti agenda kwagala no bino byonna ebyokuwagira muwagira ffe abaasoma gw'ataasoma ojja sigalayo eyo wagira enze ngende wentuuka eri ntuule n'abaasoma bannange tonsuubira ti nja kudda dda all the time not at all simanyi bantu bataasoma kye baba balowooza era yewaffe agenda talina kyagenda kulwanirira agenda kujja n'ateese naffe ebintu ebyenjawulo tukyule tusaleko tunywe bukyayi tumugaye kati abantu beyo baali baagala kyeyo gy'obeera bawolo nti mbasimbire bawolo bafuna amazzi era namwe mwerabe ekyaddondo simanyi eyo buyikwe biki bye mufunye mweno MP wammwe ba MP abamu tali kuleetera kintu kubanga ye yennyini tatuuka talina wadde committee gy'asharinga mu parliament. Let me tell you, Parliament tekoma wano okawogiraba nedda Parliament ekolera mu committees n'owulira nti no kosase n'owulira equal opportunity n'owulira human rights n'owulira presidential affairs ezo committees ezikola ennyo kati gwe zootalaba zino entula zoolaba eziri jeno zibaawo Wednesday Tuesday Thursday ne Friday mirundi but Parliament basigala bakola kati gwe omuntu gweyagala olonda kuba president tie tayinza onadde okubeera chairman wa committee emu mu parliament chairman omanyi okuwa chairman committee kibanga nti you are upgrading ne over ka committee kano n'ogenda ku ka committee akaavu buno obwa disaster and preparedness n'ova eyo mpola n'ogwa ku equal opportunity ako kali big n'ovaawo n'ogwa ku kosase kati mu kosase ne weesimba ku bwa deputy bwe bityo we bigenda si kusaatuuka busaatu si trespassing banji muli ku trespass banji muli ku ki ku trespass and this is for sure mugenda ba disappointed ekyo kyonkimanyi mukama katonda agenda kikukolera ogwemu ensi si gwagenda okuba asose kuba twabikola kodda tuwagidde abantu bangi nnyo nga tuwagira ffa tweyiwa ku kisaawe entebe nga tulinda Ssebaggala yatuuka n'atulimba mbu yasoma abantu bangi baafa nga balowooza waddala kati yabimaloyizanga ye nga bamusetolinga yasala eddiro n'adda mu NRM abaali bamugoberera yabalekangaazi basigala batangala banyivu ne ku mitima buli bamulaba basigala bamunyigidde lwa nsonga tebawagiranga nsonga bawagiranga ffa bawagira kinyumu bawagira popularity nenge ekituufu kyali nti yali yagoberera ensonga yali yavadda ku Ssebaggala ng'abasinga bamulabanga clown ng'abalala we bagenda ofuuka n'olw'ensonga eyo yasigala mu bbanga wadvisor we bamuwana mu bumanyi obwa Museveni bwasigala bwa kifo tebukolera bingi osigalawo ng'osooka ku kakolo n'olya ne weeyanjula ng'omuwabuzi wa president naye n'okumulaba tomulaba bamala ebbanga bamulabira ku TV ate bwabasanga yabadvisinga n'olw'ensonga eyo wewale nnyo ekintu ekyo bangi mugenda sigalamu eyo position ng'omuntu gwe weesiga olabira ddala nti asobola naye nga wawagira ffa kulasita tukewo nga talina kyakugamba wabula nga amaanyi gakuweddemu nga tokyayinza kwekyusa ate abantu bakulaba ensonyi zikukwate tandika okuwooza nali manyi asobola tuukirawo essaawa eno totwala budde tolinda muganda wange nkujjukiza yonna gy'oli togeza noyonoona akalulu ko ng'olowooza nti abantu banakolera byoyagala olina okwebereramu nga we mugamba naye ate n'osonga wali omuntu omuwulirize ku nsonga z'ensonga boogere ku lediyo bawulire si byakumala galeekaanira eyo bbali n'ovaawo nga tewategedde raali teziyamba zireeta obuvuyo bungi basanga emmere z'abantu ne zoonooneka traffic abamungi accident nyingi ndwadde zeeyongedde mu bantu basaana babeere waka atasobola bya social media radio TV na mawulire abireke obukulu bujja ne surplus level oba tusobola kwesimbawo birungi muganda wange tuleke tunoonya abakulu ng'asobola osasula radio TV na mawulire
kitegeeza leader toze tubba naye gwe atabisobola kitegeeza atobadde ozze tubba twekyovola bensi zonna ezikulaakulanye zifuna abakulembeze abalinamu ku booki omutima nga gwamukakkana naye bano be mulonda abasinga batunda bizimbe ennyumba ye n'ayingirawo ng'alina oginoonya miliyoni 600 n'alumalira mu nguzi ate n'atayitamu kama katonda abadde w'amaanyi gye baagala nnyo mwenna babadde ku eno vidiyo yange tujja kuddamu ekiro ate katukuba misana na kiro tujja kuddamu ekiro ate awo munkwatiriza eri kuki ku akawunti yange pakati nkuba kasavu kanyama tugenda kuba nga tuli very active era nga tutandise leero mbaagala nnyo mbaagalira ddala nsigadde bampita King Kong worldwide. It is always nice to meet me.